Omugole ogambo ti omugole bwe busimu obunkubirwa kati naye wembalagako omugole gyali olemwa olemwa anti ogwokulya gutuuba baana mmwe azono nokudono njagala ebigambo bino wammanga mugole nteekako eno yonyini nyini mugole olidde kamere esimere tamanya ki mugole simanyi nakumanya temunyiiga naye okunyirira kunyirira da masikini kliniki kyeyankola sindaba nakugjako no bigundi bya wiigi naye nga da masikini kliniki sikutenda nenga omugole gyendi omwagubadde kyogumyuka njagusiga lipstiki tegujja kunemesa mukolo.